kwatagana ngatera mu Kalangwa ya mufugundi yamulekana kufuza baliko naye lwaki yakimukoze simanyi nati bagamba kwowonyegere yali kusambe mwategedde mukyaki yakimukoze yamuwadde embuzi nagimuteekera mu butu lwaki bwe yagudde ku accident embuzi yabuze nkulaga Kayunga engeri gyakolamu ebintu bye era kano ke kavaako nenjogera egamba nti Kalangwa abadde mwagalu abadde dalingi nnyo eri Katonda lwa nsonga amuwangazza nnyo tukudadde ulira lwa nsonga amuwangazza nnyo ku lw'ebikolobero byabadde ajjakola bannansi dalingi naafa anti nti watuuse omuyitira aluddewo kimufula omwagalwa nti singa yamuyita dda naye engeri gyabadde bambi amwagala ennyo n'amulisayo eri ebbanga lwa nsonga ababadde beegeza mu bannakayunga babadde bazikira speed faster ono amulwisizza nnyo simanyi kumanya gavumenti ene tutaase nnyo tuyambe ekyusa abantu mindset n'entegeera yaabwe engeri gye bategeeramu ebintu omulimi asinga mu nsi bw'onooba okoze research tali ku eka 10 tali ku square kilomita batwetaaga kubwangula bwongo bwaffe tukozesa tutya ettaka ettono ly'oyinawo okulifunako ebintu eby'amaanyi ne tuliyongeza value kakati bannaffe bano ekiri mu bbayo yomyeza abantu bakyalina enzikiriza eri eyedda nti omuntu wetaaga square kilomita okulunda ente munna NRM munne yavaayo n'agamba nedda Kalangwa kino nedda kisusse tujjukire omuntu wabanga abadde awaayirizibwa ebyo byonna scandals ezibadde zibeerawo waliwo ezijja okujja nga ziri ku sayidi ye naye zonna ezibadde zibeerawo ziri against ye era maama gwobeera gwoba walutwa ekikenkana ki okuba nga bakuwayirizibwa ku ssabo etyo nkugambye munnakibiina kyo NRM n'antaba yennyini yabadde alwana naye tuyinza okugambako ku ebyabyanfuna nakuwadde eddoboozi mu show yabadde ndowooza nga yakunuba yakusatu ku Focus TV okwo nga nkugamba omusajja yakubye esimu ng'ali bbaale ng'agamba engeri gye yabbibwamu ekezoero olwenda buli omu mu bulamu alina ennaku ez'ekijjukizo kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo bakwata vidiyo n'okkuba ebifaananyi ku mikolo gamba ng'okwanjula embaga graduations okukyala bano nno tebakoma okwo aba Focus Group yange bakuguka mu kutimba bakola keeki wamu ne juice omuwoomu nga kuno bagattako okukola graphics ne branding ow'ekitongole kampuni oba bizinensi yo era basange ku kitebe kyabwe ekikulu e Kampala ku Jesco Plaza oba basange ku ofisi zaabwe awo ku Focus House Mutuba ne ku ofisi zaabwe empya ekiboga mu Town Council ku 2nd Street okuliraana Smarton Hotel ebisingawo bakubire ku simu zaabwe 0757 133 162 oba 0789 020-806 gwaliko Facebook ne Instagram kebera Focus Group yange ate ku YouTube beba Focus TV yange Mwonge yatase lugogo atera amazase ne Kalangwa kitegeeza yajja kuta abantu mwonge yani mwonge ero siti ya manero si 5 baba tete bakwatagana na Kalangwa baba bakwatagana ngatera mu Kalangwa ya mufugundi yamulekana kufuza baliko naye lwaki yakimukoze simanyi nati bagamba kwowonyegere yali kusambe mwategedde mukyaki yakimukoze yamuwadde embuzi nagimuteekera mu butu lwaki bwe yagudde ku accident embuzi yabuze twagala mbuzi muwanga yakyasingidde ddala kubanga musota mu nnyumba muwanga ye musota mu nnyumba era singa muwonge naye afa disitulikiti Kayunga egenda kutereera obuzibu bwafudde kalulu k'olwokutaano wabalenye ekisiraani kya muwonge tetumanyi titulikibona muwonge talyanga kuna kalulu naye Kalangwa ye yamuleeta ku bufuzi laba mule bwaleeta obulungi ogenda Okay, welcome to the show. Nzi Ebron Brian ambassador abanyure ebyononese. Lero tukomyewo tubambaganize ensonga zigenda mu ggwanga. Omukulu gyaffe ejenjawulo gyosinza okutulaba kyamaanyi. Naye tunabambaga nena kusaba omukulu wange professor tukabambulizeko ovana tukwayo tubambage. Kale ali mutulaba olunaku olwaleero ku mikutu gyonna kwoli nsaba ate nabakusubscribinga lwaki tukibajjukiza nnyo ekyo nti buli wokikola abantu bangi abajja okuba nga balaba vidiyo eno wow. Ate era buli woogenda mu comment section
kituwa oluusi emiramu emirala gye tugenda okukola ki okukolako wena muli nze ade Wilberforce kuno muyanja mu Uganda wano East Africa ne Africa wamu ne diaspora mwenanga musinzira gye musinzire ne mutulaba mukola kyamaanyi nnyo era nzikiriza nti mmwe abatufuula kye tuli bangi abalina echannel bweziti era bangi abatuwa content nino sono ogamba kujina ebikulu kwestava era kwendabira kati mukulu guno gwoliko leero tujja kuwangayo obudde bwaffe tukole research amala tukuwe ekintu at least ekifumba obulungi tuleme kuwa bintu bitajja mu kaddatako kosaasaanya yesewa gwenga professor wange ogoberedde ensonga z'omugenzi okuva eri bamubika afunye accident Kalangwa Moses Kalangwa Empologoma bangambye Kawologoma mbwe ekigambo Empologoma nkikyusira siddamu kyogera Kawologoma ate nga bakingamba batuuze era nakawologomera ebira Empologoma beekayunga akawologoma kaba kafuuse kana akalinga omunya katayaya bangambye ekigambo Empologoma kirekeresa abasajja kirekeresa abasajja kireke ate era nyina gwe nakyazaako ku Focus TV yo naŋŋamba nti buli eyeyita empologoma nga tobadde empologoma bakakkana bafudde empologoma eri etya emu Ssaabasajja Kabaka so mwababyeyita mmwe begendereze muyinza okkakkana nga mukoze ekyo twabyeko omwana wa Kalangwa ninalaseeko okufunamu endowooza omwana akaso wa Kalangwa kitaawo yakafa oli mu kamera ojokera abantu oduulukana kitafale square miles mmeka abaffe omusajja babadde bamuziika zino eziba 3 ku 6 ibamuziki basimyeyo kidaamu yika magazi basimyemu entaanaye ko mwana asose okuduula kati Ebron njagala ompe direction ntandikire bwa kuba ekitufu kiri nti ebingi byogiddwa Kalangwa ate ekitufu kiri nti nkozeeko ku story ezisukkane mu 10 ekitegeeza ssaawa zino byenjogera nyiza okugibwako hadithi ku bya Kalangwa njala okukolera abantu nze sigenda kwogera abantu leero ngenda kwogera kituufu oba walidde njogera banamawulire muli bazibu nnyo kakati tulina enyiike y'amaanyi twafiiriddwako omuntu lwaki ngamba enyiike olw'ensonga nti omuntu yenna bw'ava mu bulamu bw'ensi bwe twekakasa tetumanyi buli obwokubiri buli butya emyaka Ebron gy'omazeewo ku nsi kuno tosobola kumpa bujulizi bwankomeredde ku bulamu bwakubiri okusigira ekifaananyi kya Kalangwa ono mu ngeri ziringanga 2 Kalangwa ono abadde mu kifo ky'abaddemu ekyekayonga nga mulimu ebintu by'ajja akola ebirekera bannansi nga option yokka gye basigazza kwe kukuba embuutu mu kufa kwe nimbamu ne Kalangwa oli abadde akola ebintu ng'ate abantu abamuliraanya ab'olubatu babikubira engalo era ne babisanyukira nnyo ensonga lwaki ne twatuka mu kuziika waliwo gundi gye nabalagaawo kyaki gyazimba yali amaliriza yasobodde kufuba yakubiri kakati omuntu ali mu ttulu eryo kitegeeza alimu ak'omuntu newankubadde ayinza okuba ayima omulugube oba omululu nga ye omuntu naye ayinamukko bambi ak'obuntu akaagala Mukama Katonda we yakola ki yamutonda naye kya buli az'amaanyi era kya buswavu nnyo okubeera ng'omuntu abadde asobola n'okusiteeka ssente mu mugundi mu kkanisa okulaba nga tofaayo ku maziga g'abano balala kibi ofundako n'oli asinza sitaani singa aba yakoze ekyo ekyokulumya abalala ate yekweka kati gwatulaga nti nno oli mu kuzimba kyaki ogizimbira abantu ng'ate b'ozimbirawo enkya bw'oli mu kuggyako ettaka obagoba ku kitundu otandika okwawukana n'ebyo by'olidde okolerera so kati Kalangwa okuva olunaku lwe yafa obadde ombuuza wali lwaki embuutu zivuga omuntu olina engeri nnyingi z'osobola okukoleramu akalamboko engeri zino z'oyinza okukoleramu akalamboko ozikola oli mulamu era igwe alaba okolera akalamboko osobola okuba nga okoze ssente nnyingi naye mu nkola yaazo ng'ozikoze otya makuba matuufu mu makuba matuufu
amakulu amatuufu gazuulibwa ddi yessaawa ye yenkomeredde. Lwaki abantu bajajinga okufa kw'omuntu? One, tukkiriza nti omuntu yenna okugamba nti Arsenal ewangudde erina okubeera nga liigi ekoze eki ewedde. Kaakati omuntu yenna climax y'obulamu bwe kufa, era abantu batandikira n'okuweeyinga obusobozi bwo n'obunafu bwe bubadde. Kati sobola kuwaayo obusobozi bwo ggwe saawa zino, era sobola kujajinga bulamu bwo bwankomeredde kati because at your age oyina emikisa mingi okukyusa obulamu bwo mu ddakiika entono oba mu kaseera katono. Naye bw'oba omaze okuva mu bulamu bw'ensi watu kyalina kyosobola kutereeza. Kalangwa takyalina kyasobola kutereeza ku linnya lye essaawa zino. Omwana kayambala engatto ze. Omwana engatto zayambala nedda, oyo mwana kyali ku mbalinya yamuddamu mu maaso eri. Nyenze ndowoozamu is not a biological son. Kiba kizabulyaza amaanyi omwana ategeere omwana Kalangwa gwe yaweerera. Omwana mwebuulereze. Omwana gwe yaweerera. Okubanga mukyali mu kukungubaga kwa kitammwe n'ojja mu kamera n'otandika okuduula. Ng'abantu b'oduulira okimanyi bannakayunga era bemuwangaaliramu. So, omwana oyo tukyagala omunoonyerezaako tulaba ddala kituufu yali wa ntumbwe za Kalangwa newankubadde yali musajja mubi nga bwe kigambibwa, naye eryo satisfied tuukako bali abaana bali ebiti understanding nti newankubadde embwa ezaalambwa embizi nezaala embizi. Naye ate embizi gyezadde esobola okukulira mu environment nebaako byekoppa ebirala. So nti ne mu baana muno mwandivaamu isobola okuvaamu abaana ate abensa newankubadde asobola otwalira ddala mutiba gwa taata we tegutabaki tebabulamu. Munyole Nyango n'omwana mbizi ya munsiko. Tompanda bigambo mukamwa mbadde nkwakyakulabirirako. So kati Kalangwa okuva lwe yafa embutu zibadde nyingi ziraga ki? Ziraga the other side of ye bw'abadde azimba obulamu bwe era wabadde akolerera akalambo ke. Akalambo ke yakakoleredde ku bantu kubeera nga banyigirizibwa, abantu okubeera nga balina ekikongole ekibeesibyeko bwe kyabatadde ebitala balinga ebyabatadde era saa zino zembutu zibakola ki? In fact nyina n'omukyala gwe nabadde nnyinako era interview gye nabadde ngenda okuupload nga sinabagiteekayo ng'ali mu kulaaja n'okufa kwa bbaawe gwe batta. Era ekigambibwa nti omugenzi Kalangwa yali mukobane by'okufa kwe. Kaakati ebyo ebibadde bikolebwa bireetera abantu ennyiike newankubadde nga mulimu abateeka ku byobufuzi nti era abanupu bwe bakuba engalo era abanupu bwe bajaganya. Nantaba waaki? Nantaba we yaviirayo n'atuuka n'okugamba nti bannange ekimala Nakwedde yawangudde, Kalangwa leka abantu. Akalulu ka Nakwedde kali nako kali bwe kati bakakubye ekkoona era bamuzeemu. Jjukira muwala w'omukulu Birungi yali mu leesi ngera gwe baagala okulangirira. Munna NRM munne yavaayo n'agamba nedda Kalangwa kino nedda kisusse. Tujjukire omuntu wabanga abadde awaayirizibwa ku ebyo na scandals ezibadde zibeerawo waliwo ezijja okujja nga ziri ku sayidi ye naye zonna ezibadde zibeerawo ziri against ye. Era maama gwobeera gwoba walutwe kikenkana ki okuba nga bakuwayirizibwa ku ssaba ekyo. Nkugambye munnakibiina kyo NRM Nantaba yennyini yabadde alwana naye. Tuyinza okugambako ebyabyanfuna. Nakuwadde eddoboozi mu show yabadde ndowooza nga yakuba yakusatu ku Focus TV okwo nga nkugamba omusajja yakubye esimu ng'ali bbaale ng'agamba engeri gye yabbibwamu ekeziwera olwenda. N'atuuka ne mu ofiisi zonna agenda ku poliisi nga bamugamba tukyayagala akalimu kaffe abaffe. N'atuuka mu kkooti, ekkooti zaatuuka ne zimuwa n'omuwa obuyinza court order zimuddiza ebintu bye naye nga buli ofiisi erina okuteeka mu nkola emugamba ebiba bya Kalangwa nedda nkyayagala akalimu enoomama etaata. Kati abadde yeetoolola Kayunga economically, politically, socially. Mu byensimbi, mu byobufuzi, mu byobulamu bwa bulijjo Kayunga yagikwata bw'ati. Naye ng'okwo kwonna kwonna amaanyi gaalina nda kuliko from above. Kubanga omwana namwandu mu kufa yategeeza n'agamba nti we yawulira nti bba afudde kye yasooka okuba yakubira Genome abawa obukuumi
ku faamu oba ku ttaka ery'enjawulo. Akabuuzo kali kamu mpaka ddi? Jeno awoleza obukumi yabuwaayo naye mpaka ddi? Kisa omusajja ne wali awulira nga oliyo abamu baakinga emabega amaanyi. So kaakati n'obulamu bwenge gye buzimbiddwamu nkugambye ebyenjogera mbirinako abantu abadde bampa information eyo bembadde nzijjamu information abagamba ki nti engeri gyazazimbamu obulamu bwe beekanga nnyo ku sipiidi kuyaddukira okuva mu oli atambuza amata omutembeyi w'amata mu 87 okubeera nga batuuka mu 90 omukulu ng'atandise okubeerako abakuumi ne beebuuza Kalangwa abadde wana wakaduuka abakuumi baaki mbu informa abali ku byalo ba informa mbamanyi bo babeerawo mbukuke kubeera waliwo ekiwuli ekize naddala mu kibiina ky'NRM nakuba essimu bw'afuuka informa ate bamuwa abakuumi akampayi informa atayina abakuumi ow'amata mu 2000 eyo biki atandika okuse bakiyita kupangisa mbu atandika okupangisa ettaka Ebroni wezija n'opangisa ettaka emyaka nga 10 nkuwa ssente zo era ne basayininga endagaano z'osayininga ezipangisa omukulu n'atuuka ebiwandiiko ne bikyuka nagula abaffe tuva mu yali apangisa eka 3 eka 10 eka 2 ali mu 1,000 ali mu 2,000 abaffe akalala abaana ke batoogera naddala mu mawulire wano akatoogerwa nti mu mateeka ag'ebyettaka bw'obeera oguza ettaka nga kuliko abapangisa baweebwa omukisa either okwegula oba okubasasula akasente akajja mu ebyo bye balina ku ssaawa eyo beeyiye aga amateeka ewakalanga yali tegakola ki tegaliiwo ye olugula ku ttaka n'alifuna mwabasigadde nga mukola ki abatwala nakiguli kuba ebyokwerinda abirina okategedde so kati simanyi ku ssaawa zino bannakayunga bawaabyewa wakatonda talyanguze kubanga abagamba nti yabagamba nti wewasobola omuwaaba wokka wa mukama ki wa mukama Katonda naye ku nsi wano ayinza obutafunawo bagenda kukola ki buloopa naye ate era ku mawulire amalala ge nafunye ku era agakwata ekayunga waliwo omutuuzi omu eyaŋŋambye nti bafiiriddwa abantu abawera abana amanyikiddwa ennyo y'omukulu gwe bayita Ffeffeka Sserubogo kyova olaba obadde okibuuza ali ku kamera nti lwaki ebifaananyi byadde bitambula bibiri kati enfa ya Ffeffeka Sserubogo bingi ebyavaayo nga bye matankane kojja Katonda yatugamba nti script yali nfu bawandika bubi muwandiisi yali mutuufu omukulu oyo yatugibwa kakati Kalangwa ayinza okuba teyakwatibwa red handed mu kutta Ssekibogo naye waliwo ebintu ebyekuusa oba ebintu ebisobola okuvaayo okukulaga nti naawe obadde olinamu omukono ekisookera ddala ekifo kye yali awangudde ekyolo C5 ssentebe wa Kayunga Kalangwa yali alina gwa sekendi nga gwebita Andrew Muwonge nga bali mu mbiranyi y'amaanyi ne Ffeffeka Sserubogo Ffeffeka Sserubogo ng'abiisanya n'abantu babiri Kalangwa agamba Kayunga w'NRM alina n'okuwa lipooti ew'abakulu nti eno disitulikiti twakola ki tuginamu enkizo era mbu mu bigambo bye njagamba mbu mu bigambo bye n'amugamba wadde ng'agitutte tajja kukola ki kufuga kakati okufa kw'omukulu oli we bwajjamu amatankane of course akagato kayambalani akagato kayambala Kalangwa to extent ne bali bakuba ebituli mu ngeri gye yafaamu omuti gwasalibwa temuddayo ne munonooza kuba omusajja bambi yali mulema omulema nawalako omuti nga muwanvu kati wala obujuliza bamu ebituli omuti basanga akoze eki gusaliddwa okugirawo ddala ki obujulizi so Ffeffeka olw'okuba yali mwagala w'abangi ng'ate li mu kibiina eky'abantu bo abalowooza nti banyigirizibwa yensonga lwaki olaba embuutu zino era ne bakomyawo n'ekiri ekyani ekya Ffeffeka nti kyewakola munno bye kaseera okole ki
alisamu n'ekitala naye alifa kitala nti amaanyi gabadde akozesa essaawa zino bwe bantu okubeera nga bali mu mbuutu zino bazikola ki bazikuba kivula bomu yabuze n'obuuza bannange kituufu yafudde nga ye alinga gavane bo kye bamanyi mulimba tasobola kufa so yembeera Kalangwa gye batatuusizza ku bannakayunga akala kakano akakulu era kenajjeeyo mu ripooti eyo gye mbadde ndi mu compilinga Kayunga oyo abaddeko abakulembeze abadde bajja naye ng'era bafa mu nfe zitategerekeka so Kayunga ono bwe banga bagamba ekyeddogo kikyo bakodde okoonako kituufu lirabika eddogo gye riri kituyinza ddibuusa maaso waliwo RDC gwe baweereza ne yeekubana ne Kalangwa okubba ettaka e Kayunga yafa mu nfa y'emu accident mutuuze wa Kayunga yabiŋŋamba naŋŋamba n'okuŋŋamba nti waliwo munnamagye yagenda n'awamba ekoba eziwera 1,000 nateekako ente eziwera 2,000 if I'm not mistaken with numbers munnamagye teyafa naye singa akulagayo ente emu ennamu aba musajja olwo tuli Kayunga talinayo yadde akabuzi kale ente zinza oba zaagaana zaafa naye talinayo wadde ki awadde akabuzi era yagenda ku ttaka ly'abannakayunga twasikibwa amannyo ne wabawo City Tycoon Kampala agenda bamugamba aye ettaka lyeri eno lyakyeyonoonere lingi akwata ssente ze agenda naye asengula abantu ku kyalo naye yafa kabenje kati nkulaga Kayunga engeri gyakolamu ebintu bye era kano ke kavaako n'enjogera egamba nti Kalangwa abadde mwagalu abadde daalingi nnyo eri Katonda lwa nsonga amuwangazza nnyo tukudadde ulira lwa nsonga amuwangazza nnyo ku lw'ebikolobero byabadde ajja akola bannansi daalingi n'afa anti nti watuuse omuyitira aluddewo kimufula omwagalwa nti singa yamuyita dda naye engeri gyabadde bambi amwagala ennyo n'amulisayo eri ebbanga lwa nsonga ababadde beegeza mu bannakayunga babadde bazikira speed faster ono amulwisizza nnyo era mu bantu Katonda bayagala ono mwali tusubire musangayo wa muggulu yatuuse okumuyita naddala kiri waafe agende so kyekifaananyi ekiri broad ekya Moses Kalangwa embuto ezikubibwa abantu tebajaganya because bawangudde oba Arsenal oba bawangudde mukulembeze gwe balonzi yawangudde abantu basanyuka olw'ekitimba olw'ekikongolo olw'ekizibu ekibadde kibalemeddeko nga kibeetoolodde mu Kayunga kubye nnyo yafuza ekizibu ati nkusiigira ekifaananyi ekyebigambo bibadde bagamba ku Kalangwa baawonye Kookolo abafe kyetagisa Kookolo mumanyi debbo litawuna wakutandika abasimbudde kati kiri ojjanja bawalukwata walala bannabugerere bajaganya okuwona Kookolo because mu records za Kookolo tawuna bano bakoze eki Katonda yembalutaasizaako n'amumbula zembuutu ezo so tebasanyukira kufa kwani kwa Kalangwa bula basanyukira ekyo ekibadde mu Kalangwa kibaawonye kalala k'ensembyayo oba simanyi budde bwaffe buli ki abantu bano abakola ng'okyali mulamu Ebroni ngabe ng'okyali mulamu teri ngeri ndala gy'osobola kukolereramu Kalamboko okuleka ng'oli mulamu nti Kalangwa ne wakwata esaazi nakuba tooki gye yavudde talina kyasobola kukyusa wabula abaana bano ate abali ku social media boogambye besinakakasa nti ddala yabazaala bebasobola okukola ekyenkizo okusinga ku kitaabwe ne baddamu kutabagana n'abantu by the way tukenze tugaane si buli muntu nti agenda kubaawo ku ekazi 1,000 osobola okubeera simanyi kumanya gavumenti ene tutaase nnyo tuyambe ekyusa abantu mindset n'entegeera yaabwe engeri gye bategeeramu ebintu omulimi asinga mu nsi bw'onooba okoze research tali ku eka 1,000 tali ku square kilomita batwetaaga kubwangula bwongo bwaffe tukozesa tutya ettaka ettono by'oyinawo
okulifunaka ebintu eby'amaanyi netuliyongeza value. Kakati bannaffe bano ekiri mu bbajo yomyeza abantu bakyalina enzikiriza eri eyedda nti omuntu wetaaga square kilomita okulunda ente. Nina mukwano gwange awo Musumba kimanyi the next exclusive amumanyi bamuta Joash aguma gasaana yangamba bafuna omukisa okulambulako Kenya mu bya agriculture obulunzi n'obulimi ng'osanga omuntu ayina ente ssatu ziri valuable mu nte za wana 10 asatu mu productivity buli nte 10 ziri worth ente mu ebyo ebivamu ng'amata ne price oba ebbeeyi yaazo singa oba ogitunda ng'oba odde oyagala okwekulaakulanya okukola ebintu eby'enjawulo naye ng'abantu abo omulunzi gwe balaga yali asingamu eyo gundi gye bagendamu ng'ali ku acres mmeka acres 3 ezo ng'alinako ne projects endala tali ku bulunzi bokka naye ng'essente zaafuna mpitirivu igwe oli kusengula abantu because okkiriza nti square kilometers eziko mu bwire ebingi n'ente nnyingi nedda. Abaana abato abasigadde bakalangwa musomye kitambo teyafuna mukisa gusoma wadde ng'agenze bukulu n'asoma naye omuntu asomye kula abatasomye anti kiŋŋamba obwongo mindset eyinza obutakyuka bana basomye. Nsaba busabye abaana b'omugenzi Kalangwa tukyuse endowooza zaffe betereeze. How can you make katugeze acres 1000 ne zibeera worth okusinga ziri 4,000 ne negotiatinga n'abantu ne badizibwa ebyabwe n'oba n'akatono ng'oyina eddembe fana nkiyo kiva ku famire ekyekikwa ne kibavaako ng'abaana musomye. Abayi buli omu awaggawadde wano alina ssente empitirivu alina ttaka era alina mu square kilomita tulabyeeko alina kontaina z'essente alina square kilomita 40 feet y'essente enkalu anti alina square kilomita za ttaka wakati Kalangwa ekibadde kimuvunaanyo ekibadde kimuteeke olukongo n'abantu okujaganya kugoba abantu ku mataka ebuloni tomanyi kyekitegeeza newankubadde nga wooyo oba opangisa landlord kujjako era kumakyandika kufuba eyiye. You know what it means? Nga mukyasobola n'okunegotiate nga n'akugulira naye olina gamba vaawo abantu wozaalidde abaana n'abazzukulu oli akugamba kola ki sina kino waliwo n'ebijja kati emyoyo gy'abantu emizimu egyaba abaafa abakukuluma mingi era essaawa zino bwe bagamba nti banakalunga beekozeemu omulimu ne bamugjawo tokiwakanya kyekiri kibadde ogamba mbi yawangadde nnyo nti Mukama abadde amwagala nnyo nti era abadde bebuuza lwaki ye awangadde nnyo akaseera. So that is a broader picture kyenyinza okusiiga omugenzi Kalangwa naye nzikiriza nti nno abaana banatwala amagezi gange sinza ategeera okusinga naye nyina ebintu bye-experiencezeeko byentegeera. Just imagine ettaka erituliddiza abanyini oba tugeze nti tunegotiatinga n'abantu ne bagenda abadizibwa ebyabwe tusigaze eryalaali ne tulikulaakulanya ne tuligattako value kuba n'enkalu kimanyi famire ezirina ekisingo ky'essente ne tukozesa enkalu ne tulikulaakulanya. Nkugambye tulina ebikula by'ente ng'ente emu eri wathe obute 10 buno obunyankole obute obunyolo obwo. So it is now a mindset gye beetaga eri General Museveni gye wayogerako giguze famire y'abaana bano how to use the smallest space of land n'ofunamu ebintu ebyenjawulo ebyomugaso. Ekizimbe ekisinga obunene wano mu Kampala ekipangisibwa abantu nga kya bizinensi nyinza oba Kampala simumanyi nnyo naye nsobola okugeraageranya ekizimbe nga Energy Center abatulaba mujja tuwa ekyammwe gwe kyomanyi naye ndimukuwa ekizimbe ekirimu bizinensi nga kiri wamu. Kati waliwo ekizimbe bye baleese essaawa zino buno obuwanvu obwa hamu ebizimbe biyinza okugeraageranya bibeerako amayumba oba rooms eziri rented ennyingi kiyingiza ssente empitirivu. Watya abaana abo ng'ebyobugagga bakyusaamuko ne badda mu version eyo nakyo kikola nti weetaaga only a half acre okukolawo ekintu ekyebbeeyi ate omwana n'omwana n'abigira ng'aganyirwamu
tuve kweri enkola abantu emizimu egiri mu kununduula kati famire ya Kalangwa giruluma bava ku mataka omusayi gwatambulira gwava ku ttaka lwaki tofunza n'oyiyayo engeri gy'osobola okwacumulatinga obugagga bwo ng'oli mu bizimbe muri estate yeetaaga square kilomita yeetaaga 10 okulawo ebyanaggwano okategedde okusinga abantu oli banatandika okukiikira ensi ng'omuntu ojja mujja ka eka kamu nga ka eka kamu akategeeza jjajjaawe maama we ne taata we n'abazzukulu nenakasatwe omuntu oyo bagenda kukukolera ki omuntu wajja kukubisa akabenje eno ensi gye tulimu erimu abantu bekola ebintu omuntu ojja kukubisa akabenje mubeeremu 11 yabafa nabeeko kono omukazi naye abantu baffe ba entegeera ebyebulamu kati nga ali kusomirya awuwuula mbu accident weyagwawo beyalina mu motoka bebamutuga awo Uganda weyatuuka nsaba eyo version mbadde sigirina ewange version eyo ewange mbadde sigirina naye nga bwe nkugambye nti ebifaananyi kyenkusiigidde yeezo lipooti ezivudde mu bantu abantu abo ab'enjawulo abazze balumika oba abazze balumiriza ekifaananyi ekisiigibwa saazi ku social media lwaki abantu bakuba embuutu lwaki abantu bajaganya lwaki abantu basagambiza ng'ate omuntu yakoze eki yafudde so ebyo byebimu ku ebyo ebiritidde omukulu notuuka kweryessa naye tusaba omwoyo gw'omugezi Mukama agulamuze ekisa newankubadde nga waliwo abagambye nti agutwale muliro gutazikira waliwo n'abagambye nti abana gulamuzawo kisa mbagulamuza ejjambiya ate wagutwale muliro gutazikira ate gulamuza kisa ebigambo byebyo nkolera abantu era nkolera abantu weewaawo sijja kukomawo kwebaza bakama bange abantekamu ssente bakola ekyama banyambaza akasaati Focus Graphics and Branding bankozeeko uniform bagambye Eblon uniform zizo bukyusa tugenda mukola kaddemu ebyo ebyasema ayambale ng'obusaati nga buli branded weewaawo so awannaffe bagamba nti biba Focus Graphics and Branding buli kitoneetone billboards ebyo byolaba banners stickers byonna byolaba ebyenjawulo corporate t-shirts obusaati obwenjawulo banoonyeeko babe nga bakolera ku bbeeyi ate ntono ddala ne bannaffe ba Focus Event Service bagamba nti bayongeddemu ebirungo bingi nnyo be bantu bokka bebikwata ne bakuba omukolo full package wamulabye kakati basimbudde okungera kulaga nti package zonna bakola ki bazina bagezeeko omukolo tugukola omulundi gumu mu mwaka oba mu bulamu bwaffe omuntu wembaga teddibwamu kuleka kwoyo nga omutongozi wamuvuddeko naye waba akyali mu bulamu toddamu mbaga so kati bwokwata abantu abakyamu ne bakolera omukolo ate ne bakola mu bukyamu oyinza okwejjusa obulamu obwo bwonna so bwekwate Focus Events genda ku TikTok Focus Event Services obeere ng'obanonyaako enamba zisebakolako yes naye nga nzijjukira nti ne kojja Kagatto yagambye nti abantu bagambe obe bategeeze abamuwagidde abali mu nsi z'ebweru mukola kyama taba mu mukolo namera bitengo by the way oyo ndaga abajjukiza nti Focus bwe mala okukolera omukolo wali akaseera kabayita honeymoon omwana w'obuwala aba yeesunze nnyo akaseera ako kipya kikyagenda okufunamu kati kozesa akabicycle kick ogenda okubezirala ziruufu azazigenda kusukawo nnyawo omubadde balabe fe balungi nnyo twatandikidde mpaka wano nze asigadde ebulani amasala walinnyo byonese I sign out kusubscribinga ku Focus TV yange bingi